ngatufudiyo ensonga za Peter Sematimba sitya kutte waggulu nnyo waggulu ne wansi era nga nabasubiza okwagamba ekya ku bantu abenjawulo nga bazoogerako munnange no mutegedde engeri ya Peter Sematimba bwe yavuddeyo n'abeera nga ensonga z'omwana bwe yazaala mu hausigalo zikwate eno neno buli saidi yonna naye njagala okwebaza abantu abavuddeyo okuyamba omukyalo namanyiddwa nga Namatovu Joan yes erinnya Lawrence Namatovu Joan ono okuva yakubidde omulanga eri abantu abenjawulo okuvaiva muyambe era nga baloya abenjawulo bavudde okuli omukyala Miriam Matembe okuli Balukola yes that is Balukola Kampana Advocate nabo bavudde okulanga bamuyamba era nga naffe banamwe twavudde tukwakine tuvaako nga tumuyamba naye nakubidde kasimu ku mukulu amanyiddwa nga Pastor Sempa Martins era ng'ono munnange y'omu kwabo abavuddeyo okugonjoola ensonga z'omumaka because yalina omukyala we muzungu balina abaana baabwe very beautiful young kids era nga babeera nabyo era nga munnange pastor ne mugamba ensonga zino zoogerako ki ngeri nyala y'abapasita likolaki litataganyizibwa oshegere kiwalekawa nga abapasita n'agamba obuzibu tulina si buwanvu nnyo ebizibu bye tulina biringa nga 2-3 ekisooka ekizibu ekisookera ddala kye muzimu okutawanya abasumba omuzimu gwe bayita ntagali kutawanya abasumba ntagalirize mbugwe guno gwe kusinga okutawanya abasumba ogulala omulala ogutawanya abasumba guyita bugingo izimu nagaye muno yeetaaga Peter Sematimba aveeyo asabirwe yenenye oshegede nga ntagali bwe yakola era amuyigireko nnyo nga gye nkomeza not only that okumuyigirako kyokka wabula amukope ng'omuwala ono bwe yakoze Joan n'avayo ne yeetondera eggwagalagala ne mu nsonyi we nakkiriza Peter Sematimba n'antunuza mu mbuga ne tuzaala omwana naye omwana adda omwana wange tayagala mumpa nze njagala omwana wange muwala ate nze ndi mamwe n'omukuza nga mubuulira bino ABCD ne Peter Sematimba aveeyo kola ki yeetonda ebigambo bino saagala byogerako nnyo njagala mbatwale ewa Pastor Sempa Martin abeere ng'abyogerako ate ng'annyonnyola lwaki nga bo abasumba ennaku zino bennyamidde nnyo mitima era lwaki bawulirira ddala bubi nnyo eri basumba bannaabwe naddala nga bakola ebikolwa nga bino nze King Smith ne tewera byakinyizoka kikimukyokakyoka genda wansi wano subscribing tube nga tuweze 1,000 bweddu bwe tuva ate tugende masi tuweze n'ebirala bingi nnyo era siwa kikola nzenze kazikala siwa kikola nga ndinammwe abanda bakuselep jazz sikola nzeka nkola ne mwana mulensi Lawrence ataatekamu akasimbi ba King Montage Studios awe nankulabye ne katugende ewa Pastor Sempa abeere ng'ayogera ku nsonga za Peter Sematimba ez'okuzaala mu house girl then tukoma tugende masi n'omulamalama banange ebintu bino bituutaganya emitima ebintu bya Sematimba ate byegasse ku bya Bugingo banange ebintu bino birumya emitima ndi ate kati Pastor Sematimba ate yakyukira House Girl ate House Girl n'afuuka omukyala ate nti abalala ba House Girl babadde nabo bajja bagenda teyamuzaddemu omwana ate kakati batandise okuyombera omwana ate omwana ayagala mutwala tayagala kulabirira maama n'ebintu bino bizibu kati mu kusooka mu nsonga z'abasajja oluusi bibaawo naye ate waliwo qualification eri pasita tuba tusuubira nti ate omuntu abeera pasita abeere nga empisa zibeera muwa onalebu nga bwe tugamba nti omuntu memba wa paliamenti tumusuubira okuba nti memba wa paliamenti alina byakola ki byatakola naye kaakati wano ebintu bino ebya Sematimba byakoze eri omukyalo ono bambi omukyalo oyo mulabye asaba buyambi agamba ye talina ssente zimutwala mu kkooti yeetaaga abantu bane tumuyambe ate bannange kino ekyo kirumya emitima kuba mujjukire ono omukyalo ono mujjukire ono omukyalo ono era yali bw'atyo ono pasito ono abizaayo Augustine Yiga yalina omukyalo omulala era naye nga yamuzaalamu omwana mu ngeri y'emu naye ate ye n'asalawo obutamulabira ekirungi ku Sematimba nti yasalawo okulabirira omwana ekyo kyo kiryoka ekirungi naye ekintu ekyate okubeera nti nno oli mu bwenzi oli mufumbo oli mu bwenzi olina House Girl ate gwo ukabasanya simanyo nga majango masaji nge wane mabega jangu nkwatako wano ana ebintu ebyo bizibu era kyemba nsaba President Museveni amaka gali mu buzibu abantu bali bubi nnyo ne ba honorable ne ba pastor wo batukira okubala ebintu bali mu bizibu kate tewali abayamba
kati tewali abayamba tewali ministro mukazi huyo mulaba akaba ndi banangania na nyamba nyana nyamba bantwala afukamira twetaga cabinet ministry eyokuyamba ku bantu ku bintu byamaka jenda siye kola kumaka byo sibya jenda yo simaka jenda bwe butonde bwa bachala no butonde bwa basajja no kula kulanya abakazi kyecho na ye family teri ajifa olabe bintu bintu bibi bintu bibi bubi. So President Museveni na kusaba onyambe ompe obwa cabinet minister okusorting ensonga nga zino abantu beta ku training kati lwaki past mchala wa pastor ya pastor Sematimba yakenda eh ndi ye kastayaz obaya funo olubuto ye na sazamu na agende bulaye simanyi bagada wali wate nebirala tuino okumanya nsonga kirwacho omukyala yagenda lwaki tugezako batereza lwaki ate nazala ayala baleseba alete ba house galoba bebabera babera atenga eno bagesako mayintu byakugeta bintu byakugeta ena afumba mere ateno yimukyala atenga tali official kitwe kyo kichamu ene kirache echo chenda banti endabi ensonga yo bwebe baddewo tuyambe tutya omukazi atugaye nti buli lunaku Sematimba aleta bakazi balala kitegeeza ali ku dipo era nga bwabeerawo omuchapi achapa yali wane waffe yabadde honorable member wa parliament wa eno nagaa ne mulaba wano Sematimba nagaa ne mulaba ne kasanje ne ntula nga kandabe kikya tugamba nga ba member parliament waffe ne bana ekintu kyennala achapa chapane ye changa changa ni muchapi manyi bino bikibiki adaba kazi ba mwagala wamanyi egizagira obuntu obwe kuba budikini dikini yao ayenge jebwe changa changa so buli lunaku aleta mukazi mulala bana Sematimba ino okulokoka Sematimba labo bola ba wano nkusabira olokoke adekira lovumaganyize linyali aba pastor chichi baga mantyo mulya mamba abomu adekirunjo kitegera tino lawo liwa mamba navumaganye chikanawe pastor omulya house galo oba kale omulya house gala bero mu ate omwenza bero mu ba pastor navumaganye chika kati weta gokola nga archbishop ex bwe yakola nawo tambulire mu kitanga rufuka mirengo yo muwala we yafuka mide na twenenyeza nawe ufuka mire we nenye tibana mu nsonyi we bade mu chapi kasi bade mbaleta wano ne nchapa bino byatu bulira ndio kuba kenge bikisimanya obo kola communion wa manyi nyo olutawine ne weta gana ufuka mire we nenye tulioka tunyimbe tukutendereza Yesu Yesu ali kumbi kudda ayagala bono nya benenya nawe wenenye oveyo pozi nechirache njagalo gamba nti waliwo bino mchala te byayogera simanya ndo waddo muita mabeka eh bintu bisibitegera by the way bine byokuita evya reverse bizo kwa ebiddu saba chalo mchala naja na afumbirwa nyo tandiko okola cho kuvuga emotoka ngo jizali eno reverse Uganda limited ale bintu bya bulumi nyo Ochala bali mukaba ambaraba basinga kandi banaye omusajja ate mu kifo ky'okuvuga maso forward always avuga backward ekintu ekyo si kitegeera twani bali tukitunulamu uko nakyo ne tukimanya sobola okubeera nga tuya tusaba tulongose obufumbo bulongoke n'ebintu ebyo bituluma kati omukyala oyo wandi mulekedde omwana n'omusupportinga kweno genda maso omukyala wakomewo okuva e Bulaaya afune counseling mpulira nti no Jessica Kayanja atula nawe ne Pastor Kayanja n'omutuule mwogere ne Pastor Kayanja abaya bwe mulemeddwa then mulyoke mujje eri nze njaba counselinga yaba kansolinga kubanga nze di president wa Straight Nation muteweta forward always backward never tetudda mabega Tewetaga kudda mabega ginda maso why go forward always obade honorable member of parliament wafe era fa abantu obantu bali tukumanyi kuita mu chapi nebine byokuchapa bwe bityo tuiro bichusam omuchala ofuno omuchala wakomewo house galo maida bere house galo nawo bere musanyu lyobufumbo ubere chichi nabo berenganze kwagadize bade no mchala wange myaka 2 mwembe kigera kwenda asatu chisoboka tukusabira mukama kitange tusaba mulinya lya Yesu omwoyo gwonna muzimu gwonna gwonna oguyingidde mu makaga Peter Sematimba tumusabira
nga tugugoba mwogo bwenzi omwogo gwo kuyite manjo gwo tugugoba mulinya lya Yesu mu Nazareti ne tusaba nti mukama obulokozi bujje na yafukamire yenenye luke tuyimbe tukutendereza tukutendereza Yesu Yesu oli mwana wandika O musai gogunazizam nebaza o mulo